بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أبورغانا منا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Balamusiza nnyo bannange abali ku mikutu egyaffe egy'okusomesezako obusiraamu egy'enjawulo gyonna mu Uganda yonna ne mu nsi yonna okutwaliza wamu. Abooluganda, n'ensonga nga njagala abasiraamu mwenna mugitegeere, era buli yenna awulidde odi eno nsaba gituuse ku mulala, oba oliawo nga litaumma alfaida, oba oliawo nga Allah subhanahu wa ta'ala ebigambo bino biyinza okuyamba oyo gw'olowooza nti tomanyi naye nga temunnange nga musiraamu munno. Nsaba oyo yenna anaatwala obuvunaanyizibwa n'asaasaanya odi eno, Allah subhanahu wa ta'ala amusasule jjana, amusasule ne kyonna kyasinga okwagala. Abooluganda, ensonga gye nzize nayo y'ensonga y'okuziika bamnyinaffe, bamaama baffe, bawala baffe, okuziika omukyala. Okuziika omukyala ayina ebyenjawulo by'ayina ku musajja. Nsaba mu bitwale nga bikulu bino byengenda okukoonako, barakallahu fiikum. Ensonga bbiri zenjagadde okukoonako nga nkulu nnyo ezeetaaga abasiraamu bonna mu Uganda, abasajja n'abakyala okuzitegeera. Tubadde mu Uganda ebbanga ddene ng'abamu bwe baba nga bakola ebiraamo byabwe bawandiika nti nze gundi yanteekangayo mu ntaana, nze gundi yanteekayo mu ntaana. Nsaba mmwe bwe balaamira nammwe abalaamira mukyegendereze nnyo ekigambo kino, anti munnange omusajja yateekayo omukyala mu ntaana. Bawulama balaga nti ateekayo omukyala mu ntaana ateekeddwa kubeera nga wa musaayi gwe, maharimiha, oba ateeka okuba nga amuli kumpi, oba ateekeddwa okuba nga tamuzira, ng'amuzira okumuwasa. Ekitegeeza abamwannyina, abakitaawe omuto, abamutabani we, abakojjaawe, ababbaawe, abali mu luse olufaanana bwe lutyo. Omukyala be bayina okumuteeka mu ntaana yaabwe. Kati kino kiba kitegeeza nti gwe ali ku sayidi, gwe omukyala olina okulaamira, bw'ogenda okulaamira nga bali mu luse olwo, bwe baba nga babuzeewo. Kubanga omukyala munnange ateekeddwa okubeera nga ekitiibwa kikuumibwa, takwatibwa mu ngalo, musajja atali wuwe, tamala gakwatibwa mu kiwato, tamala gakwatibwako, okuggyako ng'abamukwatako munnange baaluganda lwe, okuggyako nga bano babuzeewo, olwo munnange ne tuleetayo omuntu omulala gwe tusuubira nti mulongoofu, ateekeddwa kuba nga musiraamu, ateekeddwa kuba nga musajja, alina akakwakuliza gamba nti nga mulongoofu. Tugenda kuziika okumu, tutanga munnange abasse mu ntaana, subhanallah, ng'ebiviiri biyeeri, bafaanagana bwe batyo nga bafaanagana, subhanallah, nga tomulaba ku kabonero ka busiraamu, nga yasse okussaayo mwannyinaffe, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, anti munne gwe baalamira. Kati mmwe bakyala, bakazi banyinaze, baganda banyinaze, bamaama bange, mikwano gyange, mugezeeko okulaba nti bwe muba mukola ebiraamo byammwe mulaamira abantu abalongoofu. Muganda wo mulongoofu gw'onoonya yabakuteeka mu ntaana, oli wa kitiibwa nnyo oluganda. Ekyokubiri, munnange kano kasharuto oba kalombolombo kakulu nnyo kategeera mummwe be balaamidde abagenda okuteekayo omuntu ono mu ntaana. Ntegeeza, singa baba bakulaamidde munno n'afa nga yakulaamira, oteekeddwa nnyo okwegendereza nti bw'ogenda okuteekayo mwannyoko mu ntaana, ogenda okuteekayo maama wo mu ntaana, ogenda okuteekayo mukyala wo mu ntaana, oteekeddwa okubeera nti bw'obadde ogenda omumuteekayo tewabaddeko na mukyala wo obudde obw'ekiro. Oba kategeerekese, kasita kakutanda n'oba nga wabadde n'omukyala ekiro, obusiraamu bukugaana okukwata ku mukyalo ono, okumuteekayo ekiro, okumuteekayo mu ntaana mu kamwana adaani wali, obusiraamu bukikugaana. Hadiisi mwana wattu nga ntuufu eri mu Bukhari
ne Muslim wombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu anhu agamanti shahidna binta rasulillahi sallallahu alaihi wasallam twagenda okuziika muwala wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawulama baawukana yani nenga basinga obungi bagamba nti yali Ruqayya nekitali kituufu naye nga tekigambe kituufu yali Umma Kulthum kubanga Ruqayya yafa nga Nabi sallallahu alaihi wasallam ali mu Badri ate Umma Kulthum yali mukyala wa Uthman radiyallahu anhu uliriza ebigambo bino ekikulu kumanya nti Anas agamba nti bagenda okuziika muwala wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anas agamba nti faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabbi nagamba wa huwa jalisun ala alqabri nga tudde sallallahu alaihi wasallam atudde wansi nagamba te fara'aytu aynayhi tazrifani wa fi riwaya tadma'ani Anas agamba nti nagenda okulaba nga amaaso ga Nabbi sallallahu alaihi wasallam gavaamu amaziga ng'akaaba sallallahu alaihi wasallam olw'okuviibwako kwa muwala we alaihi radiyallahu anha faqala Nabbi nagamba hal minkum rajulun lam yuqarifu al-layla abange mummwe mulimu ataabaddeko mu nsonga za bufumbo na mukyala we ekiro faqala Abu Talha kyavagamba nti ana ya Rasulallah Abu Talha nagamba nti nze saabaddeko na mukyala wange kiro faqal fanzil nagamba Abu Talha nti kamontana eyo fanazala fi qabriha Abu Talha mwana wattu nabanga ya kamontanaye wuli ekyewunyisa Uthman radiyallahu anhu yaliwo bawo mukyalo ono mulire ekigambo kino Uthman bawo mukyalo ono yaliwo naye Nabbi teyamukkiriza ku kamontana ya mukyala we lwaki liannahu qarafa ahlahu layla olw'ensonga nti yali abaddeko ne mukyala we mu nsonga z'obufumbo ekiro n'atakka montana Abu Talha ye mwana wattu nakkayo abamanyi batulaga nti munnange tokkirizibwa kukkayo barakallahu fikum nga wabadde n'omukyala ekiro kasooba nga wabadde n'omukyala ekiro ekyo kikugaanibwa okuba nti obeera n'omukyala okkayo montana eyo singa obanga wabadde n'omukyala obudde obw'ekiro abamanyi bakiraga bulungi bakiraga lumye muwulirize ebigambo bino barakallahu fikum kantandika ebigambo bya Sheikh Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi bwe yali ayogera ku nsonga eno yagamba Ibn Uthaymin yagamba nti al-ulama'u fima a'lam abamanyi bemmanyiko obungi abasinga obungi bagana omukyala omusajja okuba nti akka montana okuba nti akkayo singa abanga yabaddeko n'omukyala w'ekiro nagamba nti naye singa mpozi nga bonna babadde n'omukyala ekiro awo nno kikkirizibwa li darurati alhal olw'embeera nti munnange si nnungi ebigambo ebyo bisanga mu kitabo mu maktaba shamila kwekiri bakiyita liqaati albab almaftuha kya sheikh ebigambo byabyogera nga bamubuuza ebibuuzo kubanga bamubuuza ekibuuzo ne bamugamba nti sheikh سمعت أنه لا يجوز لجنازة المرأة أن يدخل القبر nawulira nti omuntu abuuza ekibuuzo nawulira nti omuntu wabanga yabaddeko n'omukyala ekiro ng'agenda ku man jama ahlahu fi tilka layla lam yanzil nawulira ng'abantu bagamba nti mutakka montana ng'omuntu yabaddeko n'omukyala ekiro sheikh nayanukula mu bigambo biri byenkulembeza saagala kuwanvuya audio osobola okutunulawo sheikh Nasiruddin al-Albani rahmatullahi alayhi mu kitabo kye kiyita صفة أحكام الجنائز وبداعها أحكام الجنائز وبداعها أما تيكا غفوغا جنازة نبيا زوري واكو شيخ شيخونو مقدو في شيخ الألباني رحمة الله عليه ييغيري بيغامبو بينو ng'abantu bateekeddwa okuba nga babitegeera bulungi yagamba رحمة الله عليه لكن nti abange يشترط بما إذا لم يطئ تلك الليلة كيكاكاتا مسجى أبدنغا تنبيل كنا مشالا وشيرو أن ينزل في قبر المرأة يا بكا مونتانا يوم مشالا وروا حديثيو ايدي وقلو جاب الدايو جيركو شيخ رحمة الله عليه كتني شيخ الباني رحمة الله عليه ألقى انتو مشالا مسجى وابا يبدكو نو مشالا شيرو تكيريزيوا كو kamontana ya mukyalo oyo olw'ebigambo by'omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ebigambo bingi ebyabamanyi ku nsonga efaanaganako bwetyo
ku nsonga efaanaganako bw'etyo byetaaga abantu okubyegendereza okuba nti tetukka mu ntaana z'abakyala singa tuba nga twabaddeko ne bakyala baffe ekiro. Sheikh gubayita Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri rahmatullahi hafizahu Allah. Ono Sheikh akyaliyo mulamu bamuyita Sheikh Abbad Al-Badri, akyaliyo mulamu mu Madina, asomesa mu Madina mu muzikiti gwe Madina. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala bimusomesa waffe ffenna. Bamubuuza ekibuuzo bwe yali asharha, bwe yali annyonnyola ekitabo kye bayita Sunan Abi Dawuda bwe yali aginnyonnyola ne bamubuuza ekibuuzo n'agamba nti umubuuza yabuuza n'agamba nti qawl annabi sallallahu alayhi wasallam inda dafni ihda banatihi, nabbi yayogera ekigambo ekyo kye mbasomedde. Omubuuza n'abuuza nti hal yu'khadhu minhu hukman khasun, tulina okukisobola okukijjamu okulamula okuli khaaso okweyawulidde? N'agamba nti naam, kulimu okulamula okweyawulidde. fa innahu yadullu ala anna alladhi hasala minhu almujamaa, kitegeeza nti omuntu yenna eyabaddeko ne mukyala we ekiro, fa innahu la yanzil fil qabri, takka mu ntaana ya mukyala oyo. Ebigambo ebyo Sheikh yabyogera mu kitabo ekyo ku baabu oba ku topiki yeeyita hukmu rafa al yadayhi fi du'a lil mayyit ba'da dafnihi, mujalladi ogusooka ku peegi ey'okubiri. Barakallahu fikum. Ebigambo ebyo Sheikh we yayogerera ebigambo ebyo. Nkubiriza mutima gwange najamwe, barakallahu fikum. Ekyo nakyo tukitereeze. Abooluganda, tokka mu ntaana ya mukyala, tubirabye bingi, mumala gakkayo busi, abantu mumala gakkayo busi nakkabusi. Mwana wattu si kituufu. Barakallahu fikum, mukyegendereze abange. N'ekyokubiri, entaana y'omukyala eteekeddwa okubikwako bwe tuba tumuteekayo wansi. By the way, bwe tuba tumujenezayo yonna kajinaaza ke konna kano ketuleeteramu emmotoka ye oba eggaali ye oba transport ye mutumuleetera, kateekeddwa okuba nga kabikiku. Omukyala wa kitiibwa, omubiri gwe tugenda nga gusaasa gulagibwa mu bantu, kabikwako bulungi nnyo ku ntaana ku jeneza y'omukyala, ne tumubikkako ne tumutwala okumuziika. Era bwe tutuuka ku kabbuli ye wali nga tumuteekayo, era olugoye tuluteekako bwe tuti, ne luba nga tuziyiza abantu bonna okujja nga batunula ku mubiri gw'omukyala ono, tubikkako olugoye. Naye mwana wattu ku musajja ebyo tebiriyo. Omusajja tumuziika bwe tutyo, abanga wakitiibwa, abeera wakitiibwa kubanga ne basahaba bonna radiyallahu anhum bwe babaziika buluganda. Ekyo ntimulowooza nti kyaba tabuliigi oba kyakinidda. Omusajja atambula, tumuteeka ku jeneza ye ne tumutwala, tetumubikkako olwo olugoye. Yesu nkola ya mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye tugitereeze. Barakallahu fikum. Omusajja nno munnange tabikwako ku lugoye, eyo nkola ya mbaka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Musonyiwa okuwanvuya, naye nga nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwa obulungi mu bigambo bino, atuwa okubitegeera n'okubikolerako n'okubiteeka mu nkola. Mulekeraawo okukka mu ntaana z'abakyala nga mwabadde ekiro nga mubakyala bammwe. Ekyo mukikole. Teri ayinza kukutunuya nti wabadde n'omukyala ekiro, nedda. Wabula gwe manya nti Allah ndaba, sitokkaayo. Funayo, tisiswaza. Funayo omuntu omulala bakulamira naye ati wabadde n'omukyala ekiro, kati kufunayo omuntu omulala ke mu ntaana y'omukyala ono, yaba amukwata amuteeke mu ntaana. Barakallahu fikum. Allah atutte nga tuli basiraamu, atuwangaze nga tuli basiraamu, atusinkanye nga ffe abaali abasiraamu, atuyingize ejjana olw'okuba twali basiraamu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Sababu yenna asasanya odi eno Allah subhanahu wa ta'ala mwempeera nga nzijuvu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.